Nkwagadde nnyo gwe munywanyi wange akyatambudde n'olutimbe olwa KSO. Akaseera kawaakano ke tutambuliddemu okwongera otunuulira ensonga ssemasonga lwakiringa bwe zifaanana okuvaako mu bitundu by'enseene eby'enjawulo. Ukraine ino gye tuli gye twagalidde okuba nga tusisinkana omusajja mukulu omusaabambega oba Ssaabakessi bamuyita Kiril Budanov. Ono atuuse okubanga bw'ati akkiriza ky'atatera kukola. Abasajja bagezaako okubanga sometimes beesudiyasudiya nti kye batakoze ne bakulaga nti eno bakikoze ate kye bakoze olumu ne batuuka okubanga bakyewakana. Naye njagala nkutegeeze nti omusajja gwe bayita Kiril Budanov tatera kubanga bw'ati akkiriza nti abasajja batukubye, tatera kukkiriza nti abasajja batusonye ne batunoza era tatera kubanga akkiriza nti wano tulemereddwa. Naye okusinziira ku mawulire lwakiri ge tufuna kale bwe bityo naye leero omusajja Kiril Budanov yadde okitegedde tamala gakkiriza avuddeyo nakkiriza has admitted repeated failures nti wallahi tugezezzaako enfunda eziwulirako ddala yini bid to capture Europe's largest nuclear plant naye tulemereddwa. Ebigambo bino ono kubyogera bitandika okubanga bikkaatiriza ensonga gy'abadde bagezaako okubanga balumiriza basajja bakulu bana b'eggwanga lya Ukraine nti babadde basindika ba saboteurs babadde bakola ekisoboka kyonna nga baagala okulaba engeri gye bazindukirizaamu Zaporizizhya nuclear power plant bagye bwatule era nga mu kusooka baayagala ojjugubaganyamuuko abajasi b'eggwanga lya Russia ne balemererwa ne baddamu ne baagala okubanga lwakiri bagitimpula oludda oluvannyuma babeere nga bawaayiriza Russia nti nno yekikoze ensi ewaawaale. Ekitongole kya International Atomic Energy Agency nakyo kiva ekitandika okubanga kikubenkanda wansi nga kigamba nti ndowooza bannange mulaba embeera gye tulimu olwaleero abarussia mubagobeeyo abasajja mubatwalaganye abasajja bwe batyo nno baagala kwonoona Zaporizizhya. Naye kati butuuse ku ddakiika eno nga Ssaabakessi Kiril Budanov ye mwennyini akkiriza agambye wallahi kileero katwogere ku mazima obaka kati oba kwa gambo hizo kuzo malaika chemu tunde kumutwe oba ibadde mandwa ne gamba katumuogeze kati ya mazima agambye echa mazima I must admit repeated failures in bid to capture Europe's largest nuclear plant nti tulemereddwe mfunde ziweleddeko repeated failures nti tugezezzaako kubanga tulwana bwezingirire okweddiza Zaporizhzhya nuclear power plant emirundi mingi ne tulemereddwa agamba awa military intelligence commandos launched three amphibious assaults on Zaporizhzhya nuclear power plant. Twasobola okubanga tukola ennumba za mirundi esatu ne tusindika bakomandozi baffe bamwana bagende babeeko ne kye bakola kweyo nuclear power plant. Twabasindika batondewo embeera eyinza okubanga esobozesa okulabanga nuclear power plant tujugubaganyamu abasajja b'eggwanga lya Russian Federation. Naye ekituufu kiri nti ebintu byonna byagudde butaka ebintu byonna byatulemeredde kati batugamba on three occasions enfunda za mirundi esatu we wanted to gain a foothold in Energodari twayagala okugezaako okusimba makanda mu kitundu kye Energodari anti kye kitundu kyennyini ekisibukamu eno nuclear power plant saagala obule tugiyita Zaporizhzhya nuclear power plant kubanga eri mu gutundu gwe Zaporizizhzhya naye ku kyalo kye bayita Energodari okitegedde nti iyo Zaporizhzhya nuclear power plant eri Kampala naye mu kitundu kye bayita Kawempe okitegedde kati ekitundu kye bayita Energodari kye kitundu kyennyini ekifo ekirimu power plant eno esinga obunene ku lukalu lwa Bulaya lwonna. Kaakati omusajja akugamba nti twagezaako yingirira amatwale ago naye walayi walayi embwa ne zituuka okubanga zitulemesa embwa zatondawo ejjigi ly'amaanyi. Budanov abyogera bino bwakkiriza naye nga akkiriza takkiriza kugamba waliwo okkiriza amazima g'otoyagala kukkiriza ono ye chief of the main directorate of intelligence yite GUR ya minister of defense eggwanga lya Ukraine kati agamba nti twakola operations zino ng'ekirubirwa kyaffe ekyokwagala okubanga tukuba abasajja b'eggwanga lya Russia atubasuuza ekitundu kyaffe ekyo era agamba the first attempt to seize control of territory in Energodari which took place in August 2022 nti okusinziira ku byaliwo baasooka okwegezaamu Energodari okujeddiza mu mwaka ogwayita mwezi ogw'omunaana lwe baasookera ddala
okweyimba mu kawofube owogenda balumbe za polisi ya nuclear power plant basobola okubanga bajeddeza musajja mukulu bwati bwagambye. Era agamba mu lulumba luno mwalimba commandos crossing the Kakovuka water reserve on civilian speedboats. Tweyambisa amaato ag'abantu ba bulijjo, amaato agatali ga kinnamagye kati ge tweyambisa mu kitundu ekyo ekya Kakovuka. N'abasajja baffe ne basobola okuba nga bakrosinga bagende. Naye kino njagala nkujjukize ggwe agoberedde amawulire gano naddala gakwata ku Ukraine okuba lwe twagatandika omwaka ogwayita osobola okukijjukira. Abasajja abalasa bafulumya amawulire ne bakulaga nga bwe baali batimpudde ekibinja ky'abakomando ba Ukraine bangi omwali n'abasajja ba foreign mercenaries abali bewaddeyo ssebo okubanga batonda w'embeera mu kuyamba Zelensky okweddiza Zaporizizhya nuclear power plant. Kati bano babikkiriza leero nkituufu twali tulumbye. Kakati omulundi ogusembyeyo ebadde major operation. Kiril Budanov atugamba it involved hundreds of troops including foreign fighters. Bino nno nkiddamu mukwano gwange Kiril Budanov saba mbega yabitugamba leero sigundi nti no yatulipotingira ekibaddewo wabula saba mbega yatunnyonnyola agamba nti twagezaako okusindika ebikumi n'ebikumi by'amagye omwali n'abasajja ba mercenaries bwe batya abajja okutuyambako. Budanov sako ne basajja bagamba amagye gaffe were repelled by Russian forces on each occasion. Amagye ga Putin gatuuka ng'okubanga galeeta abasajja baffe akaasa baagendanga basotya mpola mpola ng'ababbebbe naye nkomyawo gye baabakomyangawo ashhadu an la ilaha illallah. Naye agamba nti naye those has had some value. Yadde tuyinza okuba ng'ekyamazima tekyakwatayo naye tetulema kukkiriza nti mwalimu okw'omugaso gaso surviving troops and planners gained experience in amphibious operations. Owulira omuntu omu bwakubulya by'abeera afunye nti yadde baalumba naye ne kitagguka ate bannaabwe bangi battibwa naye abo abasurvivinga baafuna experience mu kye bayita amphibious operations. Amphibious operations zifaanana zitya? Lyeggye ly'abakomando okuyitira ku mazzi ne bagenda balandinga mu bufunze ne batuuka ku lukalu ne bakola mission ne balyoka badda ku mazzi ne bagenda. Ezo firimu badde muzirabe ez'abaswazi ne gabani baani baani n'akozesa akaato olwo ayitidde ku mazzi n'atuuka n'abakuwa akakweka n'agenda ku lukalu n'akuba emmundu bw'ajja n'akajjayo n'alyoka adduka emisinde n'agenda. Kakati batugamba nti bo bakifunye mu data experience. Njagala nkutegeeza ebintu byonna biriwo ebitu naye abasajja ab'eggwanga erya Ukraine ako gabonako olwaleero balina ekiruubirirwa ekinene ddala nti mu kwagala okubanga beddiza Zaporizizhya nuclear power plant mulimu okwagala okulemesa abasajja bano ab'eggwanga lya Russia babakutule ku supply ya electricity generated by Zaporizizhya plant. Nti mu butuufu amasanyalaze agava ku eyo nuclear power plant abasajja ba Russia bagatapingira bagawuuta bagakozesa. Kati bano bagamba abasajja b'eggwanga erya Ukraine balina okulwana okulaba nga babalemesa munnange amasannyalaze gano gabeere nga gabaggibwako ddala y'enteekateeka nno kati eriwo olunaku olwaleero. Ekitongole kya International Atomic Energy Agency kyali kyavayo ne kyagala okubanga kirabula about the risks that hostilities near Zaporizhzhya plant may pose to its safety. Nti mwagala okulumba ekitundu ekyo ne mukubaganira nawo naye mumanye nti waliwo obulabe mugenda okuba nga muleeta ate nga bw'amaanyi ddala. Nkweyanza nnyo okuba ng'okyatambule ne KSO lutimbe lwa waka akaseera keeko okuvaako mu ddwaniro ggwanga erimanyiddwa ng'erya Ukraine.